Embeera yeeyongedde okubijja naye ejja kubeerera nnungi bw'oteekako Salt TV ne Salt FM mu biseera ebyokusaba omusumba Aloysius Bujingo afukumula essaala naawe n'ogamba nti kiki ekigenda mu maaso okusaba ate ekigambo tekyakikozesa nnyo saba tugamba ddemu akikozese kubanga eno essaawa ya kigambo kimu kyokka saba munamawulira munanga ndaba agamba gano agasajja gayiseebwa okutuuka mu kibuga ndowooza ge gafuga nedda ssebo wabaddewo addendum ng'eri emaze okuggwa prime minister yakoleddewo ku bigambo bya bannamawulire era waliwo yasomedde essential services ne bafulumya alipooti endala omukulu Don Wanyama yagifulumizza nga bannamawulire abagamba mugende mukole bw'obanga okibadde kyekukumye mu kitanda ng'ogamba kandabe basenkufu gwe bakoze ye genda okole. Don Wanyama yaweereza tweet ng'agamba nti yes bannamawulire muli under essential services mutambule nga mulina proper identification one and proper branding. Nzize nange kooti teriiko ng'essaati yange ya Salt Media erabika bulungi nga ne identity card nyitaddemu bulago nga n'amatala mmotoka gonna ag'omunda nga taddemu naye sisanze mu poliisi n'omu. Mwakise mutano amanya Charles James Nkuge tukwagaza olunaku olungi ennyo pressure ereme kwasiza mu nnyumba. Don't get depressed tugamba tuze okukuwa the lighter side of life esingako obukulu nti omusumba aba asaba everyday and even as we talk now ng'olowooza nti nno ffe tuli ku TV tuweereza yalina waali asabira eggwanga asabira gwe House of Prime Ministers International asabira gwe omulokole n'atali mulokole. Mbagala nnyo sirinzeka babuzeeko nange mbabuuzaako nti mwasuze mutya mikwano kuteekako akamwenyumwenyu bw'otakateekako teri agenda kakuteekerako ate essanyu smile okuseka lyeddagala erisooka mu bulamu n'olwekyo embeera yonna yonna ng'erabika ng'etabuse tokkiriza gwe kennyini kwemalako mirembe tandika kyemanyiize oba kifune bw'oba obadde toyina mirembe muli munda mu ggwe kijja kuyambako okuwangula bino byonna birabika ng'ebitabuse abaana abava ku ssomero bali wakati omanyi ki kyakubaliisa oli mu kibuga weeraliikirira landiroodi nabiki ebyo byonna byonna ebikweraliikiriza kkiriza nti wagenda kubeerawo solution. President Yoweri Kaguta Museveni olunaku lw'eggulo wamulabye ng'agamba si kirungi kugirako bantu umeme si kirungi kusalako bantu mazzi bano abalooni tugenda kubanga twogera nabo lwaki weetikka ekintu ekitali kikyo nga sigo weka kiyitamu n'emmere yagambye okugaba n'emmere bagenda kugaba emmere kakati ebyo byonna byonna bye weetisse oba school fees nakola ntya kitegeerekeka taamu ewedde abaana bandi banga babasiibula okudda eka nga babanjibwa landiroodi abanja ne guli eri omwezi gattako ne guno kwegamba byonna byonna bw'obibalaabalamu olabira ddala nti tolina gy'olaga naye nga manya nti gwe opportunity gy'olina okumanya yeneenene essaawa eno kyolabyeko Mukama Katonda alaba okukirawo ffe wetukola tutya wetulaba mu ggwanga eri Amerika bo bayongezaayo paka ng'omwezi ogwokuna guweddeko bino byonna bye tuyitamu kitegeeza nti nabo bali ku lockdown. India nabo bwe batyo bwe bali ate bali bubi nnyo n'okutusingako mwabalaba tuzenga tubalaga mu munyo gwe bunaayira mu stories zaffe ez'enjawulo ng'ojja obalaba n'olwekyo embeera eno togiyitamu wekka Kowolo Mutonzi ojja kubanga oyitawo abaana b'engomba heesaho muno muliyo mutye mukyedinyeho kyosi kimuholanise nawire ni mwana we Busitema olwokuba nti ndi eno naye abangi abeeruha mwatule n'omusibuga mwaca mu byalo mwatusoohayo bunane ffe huume kyokola hakudonge no hubenga hubaweeresa mutusabire ffe singa hubasabira mbahesireho muno fede kyayogedde ate kimpada idea nti embeera gye balowooza nti ekutwala actually eyinza okuba nga ezikukutaasa. President yakyogedde nti amazzi bannange tekikuwa amagezi ate ekigambo nze kyantukwakokko nakiwandika mu kitabo kyange ddala ku dalufuko w'eddaala nagamba bwe twagende lwakitula nagamba guno nno omuzannyo ndowooza gwandibadde gulagibwa mu ggwanga lyonna ffe tudda ne mwami kibuga tulowooza oba tugenda kutandikirawo okuwandika proposal so nga kiragiro kyayise dda essimu yaddako following day from Ministry of Health mwetaaga emmotoka mmeka amafuta genkanawa allowances mmeka kofe zaaki mwagwa mu bintu ti president ti president yalagidde kakati ndowooza ya president kibeera kiragiro therefore don't die of pressure keyagambyako nti amazzi amasanyalaze tegandivuddeko mu mbeera bweti period agajjako abajevuna agajjako abayagala letter of transfer ate bakusindika wala
kituufu katakwi okulira amazzi nga nakubaye tegannabayaga gavumenti ogenda agenda okulira amazzi katakwi kati ate ebyo abato n'ekirala n'agamba nti aba bank bagenda kwogera nabo ku nsonga ya loan si kyampisa kubanja muntu mu budde buno therefore relaxing don't die tuli twalina omwogezi wa Kasiita naye ng'agamba nti bagenda kugezaako okwogera ne balandi balabo bawakiri abalandi road tyabanyeze nako omwogezi wa Kasiita ye bwe yali bonga bo kubanga nabo kwaba determining ye walandi road si bya government kati awukitegeeza nalandi mu government beerina okumusasula ekyo teyakikonyeeko naye landi road akokona oluggi kati mbw'obanja tolina mpisa nowa tugenda kuyita omusumba tumanyi banafunayo akade kubanga nze mulaba ku TV bulwaba ali ku TV ne ku radio mbaako neŋŋamba where does get the energy kati njagala kukimusuulako mugambe twagala okuyita tulina ebibuuzo bye tuyagala okubuuza ojja okukyalireko okumunyo ku makyonako olwaleero kubanga nze ndabanga obunabbi bwayita mu ye naye nsine tekimanya naye kenyini yabwetika ndoza tesoka kutegeererawo njagala mubuuza gino emyaka oguyise guno gunaguli waliwo aje ey'okutandika radio okubona eggwanga lyonna ng'alinga oli gwe babiddeko nti wange kiseera kijja kutuuka ng'abantu batukwako oyita mu radio mukka that's one number 2 n'agambirawo bannange osaba otya eky'ekkumi kati n'ebiweebwayo kati n'abantu nja kutambula ku TV z'abannaffe nabo bakyazitaddeko mwene embeera ekya radio wakati awo ogattawo olukuŋŋaana lw'abasumba n'ayita olukuŋŋaana lw'abasumba nabagamba mukama katonda ŋŋamba mugenda kwogerera ku media eno kutuuka ku bantu naye ate waliwo obunabbi abasumba kati nabo batandise okukyogera waliwo be nawulidde benzize mpulira nga bagamba nti embeera eno gye tulimu abasumba tulina okwegatta keekadde twegatte naye ng'ono yabyogera dda n'ayita olukuŋŋaana lw'abasumba therefore waliwo obunabbi obuli mu kibuga naye ate ne Yesu bwe babeera naye tebaamutegeera okimanyi ekyo ne Yokaana Omubatiza tebamutegeera buli kyo nali neebuuza mumumbulize yoyo gwe nalanga nti oyo gwe nalanga wasi yeye tulina omulala ontegede buli kyo nali neebuuza nti ekyombo kya Nuuwa kyabajjibwa kitya omusajja n'ayingiza ensolo n'ayingiza famire ye ng'abantu batunula kati nkiraba nti it is possible omuntu waliwo ali bategedde ekigenda mu maaso ng'akikola tumusaba jatukyalire ne bwana gye dakiika 3 ne bwana gye essaawa emu kale ne bwana gyemu n'ekitundu tetujja kufaayo tulina bingi bye twagala okunyumya naye amakyago olwaleero nga tutotola engeri gyakolamu ekintu kino n'ekirooto kino yakitegeera oba naye yeetikka bwetisi n'atukanyugiraawo tujjako tumukyaza yafu Tovoxol TV mweno puroguramu ennyini ey'omunnyo ku makya tujja kugenda kyaza omusumba Aluza olina akayimba kooza nnyawo nga tetunnaba kujja ku mpewo nange kambeeko ekibuuzo kyenkubuuza abayimbi abamu bavuddeyo okubaako n'ennyimba ze bayimba ku kirwadde kino ekya COVID-19 naye kijja kitya nti ennyimba ezimu omuntu awulira mu kifo ky'okutwala obubaka oba mu kifo ky'okubufiiringa n'atulika n'aseka where have we gone wrong ogambye president yalaba musannyo n'agamba nti guno gwandibadde gukola gutya naye ennyimba ezimu oziwulira n'ogamba bannaye abantu bafa naye n'owulira oli ayimba oluyimba lwa awareness naye n'owulira ng'ate enseko zikuyita mu buyisi bino ebintu bibeeramu n'amafuta kati waliwo abayimba ebifu ne munaffe yennyini Kyagulanyi yayimbye simpotomo kakati abazungu n'owulira omusajja ayimba simpotomo oyo y'oli owa youth kati wagamba okwacema kubeerako okwetyamura byonna byabadde okwetyamura byonna byabaddemu naye amafuta geego bwe gagenda oluyimba lwatambudde ensi yonna ontegedde ne kati abalala bayimbanga ebintu waliwo namule waffe oyo wa social media yani oyo tumwebaze akayimba keyasimbyeyo naye lwe yakola sitori y'abo abayimbi oba yali ayimba akalimu oba ekidongo ky'abanigeria naye ng'ebigambo engeri gyayimba abamu bayimba sanitilizer abalala yaba sanilizer abalala stanilizer kwegamba confusion okay bajjeko ekifu ekibaddewo these are the normal faces zembeera nazo everyday era tukyagenda maaso twagala otuwulire world report kakati ebiki ebyabaddewo through the night abantu bafudde batya mu nsi enjawulo balekeddeawo okufa oba kyagenda maaso nga bakunkumuka nga as it was okuva coronavirus lwetandika genda maaso tutandikeko n'olunaku olw'eggulo
olunaku olw'eggulo tebyabadde birungi oluketezo lwaleero yes genda maaso mu ggwanga eri America olunaku olw'eggulo baafiiriddwa abantu 573 573 ndowooza amawanga gano agabadde gasinga okututawaanya wano China yekka yataafiiriddwa ate yataafunyeeyo keesi mpya olunaku lw'eggulo okusinziira ku kye tulaba naye nga jjukira nti waliyo abavuddeyo ne bagamba nti China ono etandise abadde ng'akweka emiwendo etandise communism yayo to the maximum there we are USA 573 yes okay. Italy baafiiriddwa 812 Jesus Christ mu Spain baafiiriddwa 913 Spain etandise okuyisa gundi mpaka ku total death Spain and Italy netenda batuuka Italy yaddukanye ennaku ezo tenda batuuka ndabe total death ziba ziri wasi ziraba total America yesinze katulabe wani kakati wetuli total kati infections America yesinga America yesinga neddirira Italy neddirira Spain ate total death so far total death Italy yesinga total death nekuddako eggwanga erya Spain Italy yeri mu 1,010 yes mu 1,591 Spain ine ja very fast then neddirirwa Spain bali mu 716 America inetera okuyisa ne China neddirirwa China awo America n'eryokeddawo France nayo teri wala nnyo okuyisa China France yiye naye etuuse mu 324 Iran neddako bana UK nayo teri abantu 1,000 edda nagerezanga nnyo ku Pride Theatre ati ngejjudde ne kati bw'ogamba abantu 5 abaafudde simanyi bwenyinza kubageraageranya kubanga ekyaki yaffe nene ne batugamba tutya 500 okulaba bodies 500 it's quite a number abantu 3,718 be baafudde ekiro ekikeeseza olunaku olwaleero oba tugamba olunaku lw'eggulo kuba kati we are starting a new day so we are starting a new day abantu 3,718 abafunye infection bali 60,325 ekyo kyekisatiza his excellency tukoze tutukulaba nti infections tezeyongera buli muntu asituka okwogera agamba nti ne Italy yaliko n'abantu 26 yes. yaliko n'abantu 31 buli asituka okwogera kyagamba tikyabuuka kito okuva mu bantu 3 nga betuliko kakati ne bagenda mu bantu 10,000 President Museveni aliko kye yayogedde olunaku lw'eggulo nga tanaba kuwa biragiro bya kyankalanyiza eggwanga yagambye nti okusinziira ku study gye bakoze ku COVID-19 ekirwadde kinene kitawaanya nnyo abantu abalina kansa abantu abalina sukaali HIV abalina ebirwadde byabwe kati bw'otunuulira rate ey'abannayuganda abalina ekirwadde kya kansa eri waggulu abalina AIDS eri waggulu abalina sukaali eri waggulu abalina bi allergies asthma nabo bawera so kakati oyinza President Museveni oyinza obutamunenya kuteekawo ku bimu ku biragiro bye tulaba nti bikakali olw'abantu bano be tulina olwedde tubadde tusattira oba oliawo ekyuma kya kansa kyafudde omuntu alwala omusujja okufuna eddagala ne lufuuka lutalo but waliwo ebiri unclear mu kwogera kwa his excellency ndoza yaleseewo akadirisa aka prime minister eyagambye nti abantu omanyi ffe twogera wano ebintu twalaga ebyokusaaga nti buli kiddako kiva bwe tukozesezza ekibaddeko bwe tukozesa obubi ekibaddeko nga balokinga ekiddako tutegeeragana twabagamba nti abatakisi eri abadde bakola buli kimu kulaba nti basevinga emulimu gwabwe kati nebeerayo abataakikolako amwatambulira obulwadde ne president n'agamba ekyo kikome kanagamba nti emmotoka zitambuliramu abantu 3 driver n'abantu 2 aba family kati abantu nze mbadde simanyi nti abantu bazifuula taxi poliisi yasooka neewoninga ne last week bagamba nti abamu bamukuba omukono nga mulimu omukyala n'abaana 3 ne bamubuuza yiyi nga mususse abantu 3 n'agamba abano baana ne beebuuza abaana si bantu mu bufunze baali bategeeza nti oba mwana oba mukulu walina okubeerawo distance
Abantu balina kuba basatu naye kati balinga bano baana naye kati n'abasatu bano nti oluusi babadde babeeramu 1 2 3 naye nga driver ye yekalimu bano abalala babiri basaabaza abatwala Jinja ku mitwalo 10 ekyo kyo kibaddengawo era poliisi okukizuula batandikanga ku interviewing abantu abamu abali mu mmotoka nga babuuza dereva n'agamba yoyo mukyala wange bagenda okumubuuza amannya oluusi n'ageta olw'okuba alabye erya driver nga balisomye ku driving permit bagenda okugira ennimi nga tezikwatagana batunuulira gwe bagambye nti ye omwana naye nga tategeera ambuuza ono dadi obaani nga batamattamu kakati ekyo kivuddeko okugamba nti emmotoka tezikiriza kutambuza abo ababiri ekintu ekirala naye ate n'atakigattako kugamba nti ate emmotoka azirese zingire nga zirimu omwomu oba tazirese awo bukyasigende kihanginga mu bbanga bwekiti tugamba kirality ekyokubiri kati we get communication ku social media amanya ku radio na TV bakigaseeko we should not discuss that but it was an oversight bakigaseeko aba TV ne radio bagende ne social media OTT akyaliko kyokka nga twebaza MTN ne Airtel serikali baziweerereza bwereere katugamba government it was an oversight again I think omanyi lwaki advised OTT yandibadde avaako omanyi lwaki tajja kuvaako lwaki abantu bamisusing emikutu egyo ekintu kino nga tekinaba kutabuka nnyo just tweeted World Health Organization abali ku tweet za Twitter ne abali linked naye message nejja yino friends in the media you have been listed among the essential services providers just and so you have proper identification and branding CC Ogwang at Police Uganda n'aba mawulire nefete yatuwadde copy wana ate aba salt media tugamba sebo Dani Wanyama anti general manager nze bompa kati ate kati nganze ngenda kubanja nawire naye OTT ayinza obutavaako olw'ekizibu ne World Health Organization kye yali emulugunyaako omuntu ye afuna kyalowooza ekimugira mu bwongo nakiyandolinga tikisobola okukola nga treatment nti oba wali ayina covid oba n'akasukayo okay twagala okuwumulamu katono we don't have to miss out but tugenda kulaba amawulire total lockdown ate n'akapapula kakaganzi akakuumira ennyo ono bwino kafulumye ensi egenda kukyuka lwa corona we're going to be discussing that katukomyewo tugamba nti tosesetuka tudda kyatandika ng'ekitasoboka naye mwana tuba okyemanyiza kisoboka okumala dakiika 3 4 5 12 essaawa nga teweetakudde ku mimwa teweetakudde mu maaso teweetakudde mu nnyindo kisobokera ddala just train your hands properly ojja kulaba nga olunaku olumazeko nga tukikoze naaba ate oba kukozesa sanitizer as much as possible towumuza obulwadde bwa ddala obulwadde gye buli tugamba nti tujja kuba tukiyitako mpola mpola no question about it okay twagala okuba nga tuyingira mu mpapula z'amawulire amawulire gajjo tetujjeeyo nalimu olina lyagala okujjayo netwandibadde tulabako kuba negesa tutwagafunye abantu ndowooza yebadde culture almost everywhere abantu b'ekaseese nabo babadde badduka ebibuga nga badda mu byalo Museveni takyagala naye olabye mu kibuga mulimu eddoboozi ly'obunabbi kakali musumba yabadde akyogerako ku Sande n'agamba va mu kibuga atudda mu kyalo atutwalira bali ate bo babadde free environment ate wano mu kibuga oli kumpi n'entebe basobola okutwala naye ovudde wano ogenze mu kyalo ati jo gundi abadde akyogera president kagamba wale yemu ate muve eno mudduke mugende mwenyige mu kyalo ate mubatwaliriza amakubanga anko haga ng'otwala coronavirus tugambe mu kibuga kino mulimu eddoboozi bino byonna tugenda bimubuuza yafunye akasimu kuva mu State House oba yasomodde speech ya president twagala ajja tukyalireko wano tumusoye kajojijoji w'ebibuuzo okay twagala kusesetuka tandika Daily Monitor ku dakika eno Daily Monitor afulumye ekyalonaku olwaleero awandiise ku total lockdown
bagamba nti teri kuddamu kutambula okumala ennaku 14 ku muko gusookera ddala. Obutale obutunda emmere bugenda kusigala nga bukola. Gavumenti egenda kubanga eyingira mu nsonga za looni ababadde beewola ssente. Amasannyalaze n'amazzi bekikwatako babasabye bagira bakwatirira mukko. Omuko ogusookera ddala bwe guti bwe gugambye era ensonga eno akatale. Kati olengera akatale kano ekiyinza okuddako kyekiri kye nayogerako gye buvuddeko. Abasuubuzi b'omu Uganda bw'aba abadde bakolera mu season obalaba nti enseenene bwe ziba nga ze ziyise kati ze ziriko kizibu nnyo okusanga atunda niigiina bonna bagwera mu nseenene kufuna kasente. Kakati Nakasero ono ennaku zineeno naye omujjuzo mungi. Ku lunaku olwa Sande naliko mu kibuga kusaidiye Nakasero eyo naye nga layini y'okukebera omusuubuzi n'okunaaba mu ngalo eyambuse kyenkana eri eno ku Zebra Plaza. Ate nga bwe bayambuka basimba batya. Bana temulwalira ate mulayini. It is possible to give space. Bana Uganda tetukimanyi waliwo kajoke ke batuweereza ku WhatsApp nga banka ekubyewo n'emisitale omuntu wabeera omulala wabeera abeera mu kabokisi ke naye nga abazungu bakulembeddemu bali buli omu mu kabokisi ke nga waliwo akabokisi emabega nga Munnayuganda asimbibwa ati mugongo gwa muli mu maaso mu mugongo ddala. You can give up ogenda mu banka ng'omuntu ayagala kubeere ku bwatu bwali. No, you don't. Kati mukadde kano ke tulimu abamu balowooza nti sente zigenda kuggwayo mu banka. Oli abagamba agenda obwongo bwe buliko ekikyamu abakwetemu naye ng'awulira bagenda zimalayo nakwekutiriza. No, omuntu mu space ye wadde oli mu layini nga mpanvu muyinza abazungu bagikola eyo layini nga layini egenda naye nga buli muntu akoona ku munne. You don't need to. Kati bagambye onakukoona ku bukonyi bagambye meters 4. Obugumiikiriza tebufunibwa mu bukulu butandika omwana akyali muto. Ogenda mu families ezimu baba bakyasomba emmere okuteeka ku dining tebannaba kumalayo ba containers zonna naye nga waliyo omwana yatandise dda n'okulya nga n'okusaba tasabye. Kati oyo yatandika bw'ati akaana kaba kato kalaba kyayiwaako omutadde wali eryawole naye katema emiranga kasiita n'ebigere n'ogaba banange omwana wange agenda kufa kamuwe. Kati oyo omwana akula amanyi nti buli kimu ye kirina kumwanguyira alina kufuna okukira ku balala kubanga emmere bagireeta mwenna mugenda mwenna muli bayala eyo njiri mugitwale. Lwaki golooza nti gwali obubi ennyo okusinga training eyo etandikira waka ate ng'omwana muto maama yalina ogamba lindako tumala okukola bino bagenda kulaba omwana akabye banaye omwana wange mumuleetere switi omwana wange mukanyugire soda omwana wange mumuwe naawe mumuwe n'afuka mumuwe omwana n'akula ng'akimanyi buli lwakabira ekintu maama abogola muwe taata n'ayongerezaako omwana wange temumukaabya. Kakati ye akula kimuli mu bwongo nti ne outside awatali mu famire ye kirina kuba kike ate ekyo kyakatyabaga kizaala n'obujja si bujja bwokka kizaala n'empisa embi. Osaba tuuka mu layini n'oswala you get embarrassed. Okay. Genda maaso n'amawulire gaffe. Ku muko ogusookera ddala bakkubidde wano eno obumu ku butale. Kaakati bawandiise ku nsonga y'obukookolo ku muko ogusookera ddala. Kantandikire wansi twandibanga ffe gye tusinga okugwa. Bagambye masiki oba akakookolo akakolebwa mu sponge kalina 0% protection tekajja kuyamba. Akakookolo akakoleddwa mu lugoye olwa bulijjo nga buno obwaffe abamu bakwata obusawo buno bw'otubadde tukozesa mu shopping mu supermarket oluvannyuma lw'okuwera obuveera ne bassaako bulasitiika eno abasinga bwe mukozesa mukasa ku kalevu ne mukajjako ne mukasaawa kawa 0% protection kitegeeza tekakuyamba. Waliwo waneeno akalimuko ka carbon bagamba nti ako kaprotectingako 10% kitegeeza nti oli exposed 90%. Kakati waliwo waneeno obuli waggulu obuli recommended the N95 mask ako kakuprotectinga 95% nga kenteekako mu address bwenkozesa bwe akeeru akalinga akakopo 95 bebayita N95 kasajiko mask nabo tubulina nako 95%. FFP1 mask nako 95% bwebwo obuli recommended naye ffe bunene obwaffe babula wali ku street tubugula 1,000 kati kanene bukutaasa nsobera bukutakugwa ku mannyo maybe oba nanfuufu
obutakutuuka ku matama naye nga ate mu nnyindo esobola okutuuka kubeerawo bukuyamba nsowera butakugwa ku mannyo kyokka tewali kye bukuyamba tugamba go for the professional ones naye nga batukusomesa wano abamu ne bagamba nti bw'obanga biryo bigenderedde bulungi you can keep on washing your hands naaba mu ngalo engalo zinaabe ne masiki kati bagenda kuzibaleeta nyingi okuva mu nsi ze mutategeera zibalula emimwa jabikenga ebidomola genda maaso eggwanga ligenze mu lockdown ensonga eyo bagiwandiseeko wano engeri covid-19 gyakyusizaamu obulamu bw'abantu bakulaze wano eno abanaaba mu ngalo bawandiise wano eno okulabula ne bagamba nti busanitizer obwalayisi bumaze okubanga bugoba mu butale obw'enjawulo naye nga butwa bwennyini covid-19 private cars overcharge amid lockdown ebyo byavuddewo tekyali kutwala musaabaze yenna don't take any musaabaze naye tetunagamba nti babakkiriza okutambula neza bwe kiri emmotoka private cars bazikiriza okutambula naye nga temuli musaabaze n'omu that's just because supermarket oleseo zigude kitegeeza nti omuntu omu alina okushopinga temwetagisa genda babiri naye nga ayagala nnyo ekyabantu okukozesa delivery ekyo kimu ekyokubiri emmotoka z'emigugu muzigo azikiriza zitambule nate clearing companies yabadde silent about them n'ekikuubo ali silent about them zibireeta zibitwalawa emmotoka z'emigugu n'ennyonyi z'emigugu emigugu gino gitambula giragawa kiteeka okubeera clear speech walimu butono obuyunga obuleka abantu bagamba nga tikiguse bwabadde bungi era tugamba nti office ya prime minister ne baminisita bekikwatako the technocrats balina okutuula okuggusa ensonga ezimu n'ekyokutambuza abalwadde nakyo kyetaaga okuggusibwa kuba waliwo pulezidenti we yatuuse ng'agamba nti olina okufuna olukusa okuva ewa rdc era lisiti yaba rdc nekanyugibwa butereevu ku social media n'abatendeeza ne bakoze risafu waliwo ebimu ebitali tebakoze ndowooza bakanyuze lisiti yaba rdc fe tubadde nazo ne kati ngaokubira mayanja mpiima empiima erya mpiima linjukira nera empiima ate siri eriye farida mayanja mpiima ng'omukubiira esimu ng'omugamba nyabo ntwala mulwadde mu ddwaliro kati nze njirina kati olukusa alukuweerawa kati aweereza sms aweereza ki mu ndowooza yange bwe bagamba nti can she handle all the phones? She's a busy one and she's very young. Yes. Omuntu wabeera muto abeera up and running. Nayinza okwandulinga simu zonna. Kuba n'ekirala ku simu nkakasa ntya. Omuntu alina kwetuukira. Omuntu alina kwetuukira. Ku simu nkakasa ntya. Ne bamuwa ebbaluwa tutwala mulwadde mu ddwaliro. Kati kitegeeza nti mukyala we baba bamugamba nti agenda kuzaala mu mwezi ogwokuna. Olina kutandika kati. Negwe embuto ozimanyi. Anti era kyengamba nti olina kutandika kati. We bagamba nti ogenda ku lwakusatu. Ne tutabuka ku kuba bwe lubanga lwe lusooka terutera kumalayo myezi 9. Ezo na assumptions. Waliwo omukyala ali eyo ku kyakye kansanga. Y'abaana batabuka. Buluto lugenda obajiba musanvu. Kyemyezi musanvu embuto ze zitabuka. Era abaana ne bagenda babajjamu ne ate ne bakula. Esembiyayo balungu. Mukyala wa Pastor Amos. Abo imbuto zitabuka ku myezi 7 tezibera mu lwa 8. N'ate abaana babajjamu ate ne bakula. Era kati n'abaana tumubanjayo tukyambanja abaana 10. Okay, tugende maaso yangu ya mawulire ago abantu bazzeeyo nate mu kibuga Wuhan eno yali epicenter COVID-19 we yasibuka babikulaze waneeno bagambye nti poliisi balaze wanene ekitongole kya poliisi kuddayo ki yeno Wuhan kuddayo ki kuddayo nate kukakkalabye kiyagira ddala nti abantu kyebagamba ebibuuzo ebiriwo nti lwaki abayingira tebakkirizibwa kufuluma nate ate lwaki buli ayingira ne masiki kwerinda sibuti kati kuddayo ki okumuzzeeyo baganda ba ate nga abasinga obungi bwe ababuleeta be baneene ababujja ebweru kakati bo bagamba nti eno bagiganye babiganyidde ddala bagala okufuna ebyobufuzi ekola ebyobufuzi mu birwadde ebitulukuba
tebajja bikkirizaayo naye ate gavumenti egenda gaba emmere enegigaba etyayo tujja kulinda enkola ennuŋŋamu naye lwakuba abantu tebeefuga if you are lining for food temuna kujaminga kwegatta wamu kwenyigiriza tewali ngeri gy'ogenda controlling abantu butenyigiriza bw'ona agamba nti emmere yakusimbira layini omuntu akimanyi nti takyakola ayina abaana be 9 ewaka tebaalidde ekyeggulo abagenda okusinga okukola obuvuyo ajja kutwalanga akomewo neera okufuna endala so ekyo tokinaako control aba defense bateekateeka okusaasaanya 3 trillion binatuukayo genda ono bwino ono bwino naye amaze okuba ng'afuluma enkya y'olunaku olwaleero bagambye nti ensi egenda kukyuka lwa coronavirus gwe mutwe omukulu laba engeri gye bapanga okugyawo ssente z'empapula baziteeke mu musaayi gw'abantu okugema kugenda kufuuka kwa mmundu gavumenti z'abaddugavu ezimu zigenda kugwa bannabbi n'abalaguzi basonze ku bitiisa ebigenda okubeerawo ng'ekirwadde kimaze okugoya ensi biibino wano bale ekifaananyi ekiraga engeri ssente empya ze baagala okuleeta bwe bagenda okuziteeka mu musaayi nga bakozesa akuuma ka microchip babikulaze wano bwino atiisa ebyabadde mu lukiiko olukambwe nga Museveni agoba Akol abadde akulira URA babireese Akol naye yayogedde bubi mukwano gwa musumba nnyo wano yayogedde bubi ati mu statement yagambye olutalo lw'okununula ensi yaffe lukyagenda mu maaso omuntu wakaloniyowinga contract ye agitambuddeko emyezi 5 wadde oli muyekera ng'omugobera ku Twitter oli muyekera anti akadde ke tulimu kakwekwatakwata yayogedde bubi whatever the case ayinza okuba nga yamanyi oli appointing officer obeera hambo atugenda okulanga akutadde awalala akuteeka awalala oba yakyogedde okusinziira ku ye byabadde amanyi ebigenda mu maaso mu ofiisi mpozi nga bamusanze nga ate ali mu revenue ate nga ayinza oba yapositinze oluyimba lwakyagulanyi lukugobya oluyimba luli international obeera wangeri nga tugwa okuŋŋanya luyimba lwa covid ate lwabaddemu ebigambo bya okuŋŋanya sente za bbaawo sente za saamu gwoziri saamu n'ayamba ate agenda okulaba okukyuka bwekapa ng'ate gwe okuŋŋanya bwezaani agamba kiki kino zigenda mu maaso tetumanyi ne mwami Rumbi agambye watekuba waliwo ekinyiiza ekyabaddewo but this is a friend of ours Akol and we wish you well tugamba nti kyonna ekyatuuseewo tumanyi remain weesirikire oli mukyala mukozi you are hard working tujja kulaba ate ng'ogenze mu UNRAD ng'ate olazeewa ng'ate olazeewa mukyala mukozi wali kuba kikyalese ebuzibu ne tumanyi obukozi bwe tebubusibwabusibwa genda maaso baleese emboozi Museveni yagamba Kazibwe ne Sekandi nti wadde yabalonda tebalina mugaso nekyo nakiwulira tebawaayidde twakuba ebirayiro okumuleeta mu buyinza oba okufa ebitiisa ku ggye lya Bobi Wine ery'abakazi byogeddwa kifaananyi kya mukyala Flavia Nabagabe kye bataddeko mbadde simumanyi Mujinga atabukidde abasumba lwaki mwolesa omululu osaba otya abantu ekimu eky'ekkumi ku mobile money nga tebakola emboozi ye yonna yiino mwono bwino mujja okugisanga ekyo kyenyala omubuuza ku day one nga bagambye lockdown nga zitandise 32 days ze balangirira ye n'agambirawo teri kimu kya 10 teri kusolooza kubanga sente abantu ze bali nakati bayinza okuzeetaaga gye bujja maaso entaputa y'ekimu eky'ekkumi vision ani amukuba obwama buno bwe twagala atuwulire wano tuyinza bulijjo bakozesa ekigambo ky'abamafiya ndowooza mafiya nedda tuyinza okyewolako mu kkanisa nga nze mu ndowooza yange nkyolekeza ntaputa y'ekimu eky'ekkumi waliyo ekkanisa ezimu nga basumba bakutuuza ne bagamba nti looni zibalemerera ne bawamba ebintu byammwe lwakuba we muzifuna temuwa kimu kya 10 na nsigo nakiweebwayo ekibuutya ku looni sizizo tugende mu maaso ajja biddiramu wano mpa buno bwa wansi ebyama ebyaliwo Museveni lwe yalimba Bukenya n'embabaza obusika Museveni ataamye ku zaabu awadde ennyota General Kagame gw'atayagala
Buganda bagiwandiseeko wano. Abazzukulu bawadde Kabaka ebbaluwa enkambwe ku musajja ayagala okuwasa Omumbejja Nkizi. Nkinzi ojo mita Nkizi. Mumbejja Nkinzi. Okay. Mumbejja Nkinzi munamugana mutyo okuwasa nga mwe muwasiza. Muleko omwana we wafa awase. Nga muwasiza Abanyarwanda mubamazeeyo. Badde mu break. Kati nkomyewo ku mpewo. Ensi yatabuka dda. Kakati gwe munammwe mumugana okufumbirwa gy'ayagala. Kyokka mwe gye mwagala gye muwasa. Ensi kati Republic of Uganda. Abaganda wow. Ekyo nsaba ojja kutunoonya nga tokyatulaba. Ekyo nsaba okitunuulire n'eriise George. Omwana okufumbirwa gw'ayagala oba okuwasa gw'ayagala versus ekitiibwa kya famire. Nze saawa zino yinza okwesuula mu jjulume ne ngamba nti njagala mulaasi ng'enviiri ziri eri yenna gye ng'agaaya. Mami Rose ajja kunfubutula. Ow'ettoolo yafumbirwa mu Amerika. Bawangaala. Ate kati olw'okuba bali tebawangadde embaga teyaliiwo. Yaliwo. Embaga si bwe bufumbo. Namujeewo mutujeeko namu. Wama Omumbejja bwe babeera batabuse obufumbo buleke enoonya omulala. Advise yange obufumbo obuteekeddwa okubamu omukisa gw'omuzadde. Abantu okukuŋŋaana ku mbaga yo. Omuzadde yaani? Omuzadde Ssaabasajja Kabaka w'e Buganda Empologoma. Akkiriza takkiriza. Tetunawulira kigambo ki? Oli okiwuliddeko bukyanga bitandika? N'ekyamaama. Katikkiro yandibadde tenayogera. Ne Katikkiro takyogeranga nako. Tetuyina kanyego ke twali tuwuliddeko. Naye n'ekyo ekikulu ky'oyogedde nti family bwe bati blessings in marriage. Why are you pushing on? Abantu abakuŋŋaanye ku mukolo bwe bajja ne balya emmere naye ng'ebigambo ebisinga bisunga. Kyonna nakyo lwakuba tukitwala ng'ennaku zino tugamba. Abalenzi Abaganda bwe batya abalangira. Owulira Omumbejja Osaava ali ku gundi. Gwe ndikola naye ebimu byayogera biwaawaza amatu. Naye omuli akyagamba agamba ffe tetufumbirwa mbakwesigamye bwesigamye. Kati omusajja agamba abo seeteekera. Awo we wali obuzibu. Kaakati awo kiba kitegeeza nti bw'oba ogenda kwesigama oba olina kufunira ddala muntu ava mu lulyo olutegeera okwesigama. Naye bw'ojja obusitema ng'oyagala kwesigama. Weewammwe. Bw'ogenda Bujapadola ng'oyagala bakwesigamye. Ensonga y'egyo ntuufu. Awo empi zivuga. Omumbejja this is a lifetime arrangement gy'oliko. Kintu kya bulamu bwonna. Therefore tuwandi kipapidde. Bw'abanga Abaganda bawulira uncomfortable tewandifumbiddwa musajja oyo. Togenda. Ekiruma kibi nnyo. Tuwa kirowoozo okusalawo kukwe. Naye kakati ffe waffe. Obufumbo family yandibadde blessinga. Era kasita olaba abazadde nga bablessinze ekintu. Kikireke kitambule. Kubanga era ffe waffe bw'ojja okunneesigama. Mba nze neesigamu baye yeesigame. Weesigamye bw'oli Mumbejja waawa naawe. Agamba bw'ajja waffe okufumbirwa Mumbejja. Kati ani aba yeesigamye? Ye abakwesigamye ku Katonda. Kati oneesigamako ng'onjoleza, oneesigamako ng'olima, oneesigamako nga balamu bo bonna obooleza engoye, ebyo byonna ekyo kyalina okumanya kalicha is kalicha. Era bw'aba tagenda bikola with the time ayinza okufiiringa out of place. Abatandise okwewuunya iyo mwana afe yalira. Ogamba ebintu bino ebimu. Anko bamwe abakyapodola. Anti kakati gy'alaga eyo ye kalicha. Ozinga naagula ebyuma by'engoye ku buli maka. Omulangira Wasajja abizadde Kasassa asabye obumbi 14 mu musango gwe yamezze Mengo. Mbega alagudde. Museveni akambuwadde yandigoba kkaka mu yiso biri mu Rwanda. Lutamaguza ayambudde Nambooze mu lujjudde. Omulangira Wasajja abizadde Kasassa asabye obuwumbi 14 mu musango gwe yamezze Mengo. Pastor Kabuleta atabuse Museveni tayambye mufuna mpola ku biragiro bya coronavirus. Museveni bagambye nti omusawo omukugu eyanoonyereza ku coronavirus wuno akuwa ekikolo n'eddagala ebikamalawo ejja bisanga wano. Sale njala. Amawulire amalala mangi nnyo.
mwegali mu lunaku olwaleero new world order kituufu bapanga kujjawo ssente z'empapula bazireete mu mikono gy'abantu nga bwasome luli ojja kuddamu obisome. Omwana aliko obunabbi alangiridde olunaku korona alwanaggwawo yamulagula nti ajja mu myezi 7 egiyise. Waliwo ne gwe babadde boogerako ennyo ku social media yatambudde nnyo ono omwana eyawadde eddagala lya COVID-19 sukaali majaani mwabaddemu neki sukaali majaani n'omunnyo mbw abantu banywe ekirwadde kino ekya COVID-19 kijja kuba tekibakwata tubagamba naye nga bagamba mbu omwana muwere yakazaalibwa yazaaliddwa bagambye eddwaliro ly'e Kamuli mbu bazaaliddwa olwagudde wali bwe papa n'abasawo ne bakyewuunya ng'omwana agamba munywe amajaani munywe sukaali nga mulimu amajaani sukaali nga mulimu n'omunnyo ate abinywe waakusaanawo nasigala nga mulamu. bagamba na social media kujjuddeko mawulire mafu bwefufululu sooka buli ggulire erijja sogambe ono si fake news baposinze sekamatte nga mbwa coronavirus amukutte mbwamutwala nga mulamu muzibu yabadde n'olusujjasujja ne bali olulwala ne bakuteekako obuntu obwo kati gwe n'oluzani musajja afa. Tubagamba social media ejjuddeko fake news buli ggulire lyofuna sooka the discerning eye eriso erisengeja tugenda kubanga tumulamu katono bwe tunadda tujja kubulira ekiddako tosese tukomaawo.